wasuze otya mulabi waffe webale kulaba programu eno ate anokubeera betukola ku Bukedde TV 1 ndi muweerezaawo Charles Seruga Matovu munnakyalo Kalooli n'olwa lwa mukaaga nze ndi wano nali ababbaniza mu programu eno olwaleero negatta awamu okusaasira buli omu afiiriddwa omuntu we nalambudde bulwa covid abantu bangi nnyo abalina amannya betumanyi abatufuddeko naye ate n'abatalina amannya betutamanyi nnyo nabo bangi abafudde abaka palamenti wiiki eno tufiiriddwa babiri eyaliko n'omubaka wa palamenti efudde olunaku lw'eggulo omukyalo okuva ekyotera ererakayi twala nnyo okubasaasira abafamire ezo n'abalamu n'afiiriddwa twongera okubasaasira nti kibi nnyo ewaffe twafiiriddwa empagirwaga twafiiriddwa mukadde mukyala Kisitu Emityana mu tawuni tusaasira amakanika yasooka mu nsi mu Emityana ewaffe okwambala essuuti nga bwakanika mwami Kisitu olw'okufiirwa maama waffe oyo tukusaasidde nnyo era mu ngeri y'enjawulo abe Namutambe Butundiizi omukulu Bunyenyezi buli ogera ku famire ya Bunyenyezi wegede ku kinyusi kye Butundiizi Namutambe kale tubasaasira mwenna abeeyo weyafiiridde Kenya by'okuziika nti bwambategeeza Mukama nga bwana batwadde obudde ekibujja naye nga mbagaliza birungi kibyereere n'abagenyi bangi mu programu eno naye nga abasinga bala bali mu kakuyege naye watuukira abaatuuse njagala okwaniriza ennyo owooluganda Mugga Adam Swift oyo ayambadde ovolo y'enjeru va mu constituency ya Lubaga South gye mmanyi n'abeesimbye eyo omu basinga obungi mu ggwanga bali 14 mu constituency ya Lubaga South nesebo Swift nsanyusa okukola mu programu nange bwentyo buuza ku bantu baffe mwenna abatulaba bannalubaga ne Uganda okutwalira awamu neesiimye nnyo okubeera ku sheeno era amatu n'amaaso mugatege mbe nga mbannyonnyola kiki kyetuli mu kuteeka ku gurawundi awo wansi erubaga tugenda kwogera ku bintu bingi nnyo mu ggwanga lino tugenda kwogera kujja kwaba candidates kati bonna bwe gaba amazina ga mwogola buli omu ateekateeka gazinira mu Buganda kubanga wiiki esigadde abasinga bajje omuzungu akiyita climax mu Luganda tukiyita mwogola amazina gozina ag'okudduka emisinde emingi bw'omaleseko omulungu pa ngenda kuzomeza kunanyanaokubakalo nolwekyo tugenda kukwata ku ggwanga ate nga tweyambisa constituency zammwe gyemuvudde njagala okwaniriza owooluganda kanso Luyimbazi Nalukola sebonsanyusanyo okulaba omumanyi nnyo nekumpeerwa eddala ku radio zagendayo atunyonyolerwa amateeka bwe gatambula mona DP Kakongolira aluddemu naye ate kati nga looya wa NUP omu ku balooya abakulu abataguza emisango gyeyo sebo okwaniriza nnyo nange ndi musanyufu okuba wano ku Bukedde TV Bukedde TV eno yanjawulo ate ffe tugisiima nnyo yewaffe naye nga bannanga abali abatulaba mbajjukiza nti covid waddala obweraliikirivu bwange buli nnyo ku kitange Muzeeyi Serugooti naye y'omu ku beesimbyewo mu kirokole zooni eyo Kawempe ali independent naye bannange bw'aba anoonya eyo akalulu gye muli mbeegayiridde mu munkuumire covid aleme mukwata ndi mu kutya kunene nnyo olw'embeera eyo tulina kwanyisaganya ebirowoozo kati okuli bw'ennaku zino omukadde Emityana Katalina aŋŋamba abaana bajje jangu n'abaana muli olunaku olukulu mugamba nti Mukama tuwangaaze tulusukke lulijja tulibeerawo agamba tekisoboka covid ayinza kunjako baami bange nabajja bange okiraba kale kintu si kyangu nnyo kati ffe nga DP tuli mu kiyongobero olw'okufiirwa abadde memba wa parliament ng'ate ali ku tiketi ya kibiina omukyala Robina Ssentongo bannange eryo kondedde nnyo ffe eryatukubiddwa nga Democratic Party era ekyo kibeere nga kyongera okwolesa gye muli basebo ne bannyabo nti obulwadde buno bwaddala nnyo era twekuume nnyo ate tukole ebyo ebyongera abasirikale okuba n'amaanyi mu mubiri gyaffe tweyongere okufuna essaawa eziwummula tulye ebyo abasawo bye barekomendinze ebyo ebisobola okwongera amaanyi mu mubiri obulwadde buleme tutwala bannange entebe zino zemulaba abali babukedde zirimu wano tulinda mukyala Betty Ethel Naluyima omukyala oyo candidate ku kaadi ya NUP mu constituency mu district eyewakiso agenda kutwegattako obudde bwonna nsuubira n'omwogezi wa NRM omukulu Emmanuel Dombo
naye ajja kubanga twegattako naye mukulu womalidde sebona lukola wenjagala mukulu asooka picking awo bwe wesimbyewo covid akyagenda maaso bwe experience kijolabe mukikola mutya abantu okuba nti bajja ne babawuliriza ne babalaba ate era ne mubabeewaza okufuna obulwadde buno obugendo bata kuba temwagala balonzi bafu mwagala balonzi balamu kati gwe nga gwe Lubaga South okikola otya gwe bwezotambula kakati nze bwe nagenda ku electoral commission bwe bambuuza nti ogenda kunoonya ota akalulu obulwadde bwa covid sinali omu kwabo abatakkiririza mu kukuŋŋaanya abantu nakkiriza okugenda nyumba ku nyumba nenkola ne drive zange kubanga najja nemmanya nti covid ono ayinza okutuleetera ekizibu nze n'akwata n'abantu bange era bwe mba ntuuse mu kitundu n'ebyuma byange ebyo mmalamu ekinene nnyo eddakiika 5 kubanga bwe ndaba abantu nga batandise okukuŋŋaana nga ntambula kati emizindalo gino gitambula ne gikanyuga kati bwe gikanyuga gye mba ŋŋenze nga nze gwe badde owulira ku muzindaalo kubanga abantu baffe wano bannabyabufuzi babakoze bubi nze n'akava e Dubai mu nnaku 3 emabega kino nkyogerera wano nafuna short notice travel nengenda ne bankebera wano naye bwe natuuka e Dubai results zange bazisuula mu kasero ne baŋŋamba katuddemu tukebere ne bankebera ne bampa n'emmotoka ne ntwala ku woteeri results bwe zajja ne bampeereza message awo ne balyoka banta bwe mbadde nkomawo era ne bankebera naye newunyisa bwe natuuse ku airport ewaffe results z'abali ate ze batunuddeko ne baŋŋamba genda kale n'olw'ensonga eyo kyannaku nnyo covid waali naye bannabyabufuzi be basinze okutambuza obulwadde buno wano era abantu bonna abafa bafa lwa bannabyabufuzi so nze yo ensonga lwaki ebyobufuzi byange abampuliddeko si spreading a gospel ya byabufuzi kubanga democracy kyekintu ekimu ekisinze okuleeta tabu mu nsi eno kati bwe tuwagira na democracy ensi nga Dubai gye ntera okukolera emirimu gyange teri democracy ow'abazungu era etambula kinnawadda ekigambo democracy nga natandise okikumenyeramenyera oyinza okunkyawa China democracy mutono era ensi etambula kinnawadda e Dubai okusanga toyambadde masiki ne hoteli toyingira toza tija kuwala taxi toyingira restaurant toyingira wabadde Dubai kati Dubai ngo wabadde bolaba embeera gye tulimu mu Uganda singa bali bakuba kalulu bali kakubye e Dubai akalulu bali kakubye naye nga terms and conditions apply ate zose za kwegayirira problem ya democracy kwegayirira naye ng'omuntu wa wano yeetaaga kulagira nye osaba wa MP obwa MP wange bwensaba bwe naba ntuuse waawo mbusabira ku kintu kirala nnyo si busabira ku byabufuzi kanso gakomya kanso nalukola ngojeko cha DP Democratic Party nebyo namukirizaza mu opposition ya government akakwena maso si opposition ndi ku luuyo oluwabula government ekigambo opposition ekigambo opposition kyangu olyo kitaputanga alinga agamba okulwana olukontana si lukontana wabule ziteekwa okubanga olukontana lwa birowoozo nti gwoyina enteekateeka bweti ku byobulimi naye ffe tulabanga eno yeyandisinze kyova olaba n'ekigambo kye bayita nti shadow government oli bw'akitandika kikyusa obutereevu n'agamba nti gavumenti ey'ekisiikirize aba naye abuze eri gavumenti kalondoozi ekigambo shadow kiva mu kubanga omuntu bw'oba otambula nga waliwo akuwerekerako munnaakulondoola kyekisiikirize ekyo buli w'oyita kiba kikulondoola nti gwe mukulu Museveni gwe otudde mu buyinza naye waliwo ekisiikirize ekikulondoola nti gwe ekyo kyogambye bwotyo ffe twalikoze bwe tuti wenkutanulidde okutuuka okunnyonnyola ensonga eyo ate mu ngeri y'amaanyi ennyo n'obukambo obungi nga tokkiriza nti ogere nako kuddamu kuyita wa gavumenti opposition mbadde ngenda kugenda ku campaign nga bwetambula ogatta ebintu bibiri ekimu eddembe ly'obuntu ne democracy ekyokubiri mulimu obulwadde
tulina obulwadde tulina eddembe ly'obuntu abantu tulina okubanoonya akalulu balina okutulaba nga batugattamu okumanya nti ate bajja kufa that delicate balance okuwa ebintu ebibiri ebyo byawukanyamu ayina otambuza campaign ogimaliriza so okukonaganako mulina kandidate wamwe kwalina ne gavumenti kaakati omutawaana we guli kwe kubalansinga nga bw'oyogera eddembe ly'obuntu demokrasiya gwe abyagala binyumirwa oteekwa okumanya nti bw'oba onyumirwa n'abalala balina okunyumirwa nga bw'olaba olwaliro bwe watuyise mu nkola eno eya demokrasiya nti bw'aba ayogera mukulu Adamu nina okumuwuliriza kyokka okumuwuliriza kwange tekutegeeza nti nina okukkiriza by'ayogedde naye ate eddembe lye ery'okwogera nze omu ku abo balina obuvunaanyizibwa okulaba nga libeera demokrasiya era naye bw'atyo tosobola kuba na demokrasiya nga toyina ddembe lya buntu eddembe lyeryo ery'obuntu eryo ery'okunyumirwa likoma ebbanga lye limala nga ligenda kuyingira ate muli omulala gwe olina ebbeetu okwesimbawo olina ebbeetu okwogera eri abalonzi naye ate abalonzi abo ate toyina bbeetu kubalwaza oteekwa bibalansinga ebyo kuba ate n'okubeera ng'onojja mu buyinza ate okulembere ng'ate b'okulembera baafa dda ate awo tewabaawo kati awali akali mu makkati olina ddembe lyo okunoonya obululu mu bantu ate nabo ddembe lyabwe bo banoonyamu nga tobalwazizza kati singa omu asaalimbira mu ddembe lya munne ani avaayo n'omukono gwagamba nti koma wano tosukka wano weebale nnyo kakati waliwo kye tuyita state ndowooza bwe tugenda mu history w'enkulaakulana ya demokrasi edda ensi teyaliiko agifuga buli omu nga weebererawo nga bw'oyagadde ozuukuka n'ogenda mu kibira n'okuŋŋaanya ebitiko ebibala n'olya naye ekiseera kyatuuka nga buli omu yeefaako yekka nga waliwo ebitasobola kukolebwa okugeza ng'enguudo ng'obulinzi bw'abantu security kati olwa selfishness buli omu aba yeerwanako yekka kyekyaleesa kye bayita state yeeyo gavumenti gye tuyogera ffe abantu ba bulijjo state ye nga bw'olaba executive president ayina baafuga mwe muli poliisi amagye n'ebirala egy'emikono kakati state erina obuyinza bungi nnyo ate nga gwe munnansi gwogibuwadde otya gwogiwa omusolo ate gwolonda abo abatuula mu buyinza buli wabaawo kyokola nga kikontana n'amateeka state yerina okuzza ekuteeke awatuufu naye state eyo erina naye okukola ng'ekola mu bwenkanya terina kubeera nga bwesanga abakakobe ebakuba embooko z'amaanyi nnyo ku lubuto ne ku liiso n'ewalala olw'obutagoberera biragiro naye ate nga bwesanga abambadde kacungwa ate beegamba abo tubalabye bo babigoberedde awo ewava omutawaana naye ng'amazima gali nti poliisi ebyo ebitongole bya gavumenti bye birina obuvunaanyizibwa okulaba nga omunnansi atambula nga tayingira mu ddembe ly'omulala komewuwo oli waddembe okufuuweeta emmindi ebbanga ly'omala ng'omukka gw'emmindi yo gukoma mu muzigo gwo kasite gukusukka ne gugenda mu muzigo gw'omulala olwo oba tokyali mu kunyumirwa ddembe lyo oba oli mu kulinnyirira ete ery'abalala ne bw'osiika envaazo ziri enkambawala zibatagala n'osiika ekyalo kyonna kiwunya evumbi bwe kikoma nga evvumbi ligenze mu balala oba babazeeko eddembe olumiza abalala olina comment muga swift ku nsonga eyo esebo kakati nga bwe natandise ne mbagamba nti nze research gye nakola entonotono nakizuula nti bwe tudda mu byawandiikibwa nga nsooka okuddayo ku mukadde wange kyeyagambye nti opposition kigambo kifu constitution yaffe bwe beeyogera teyogera kigambo kiri kye yastatinze nti muwabuzi you are opposing the status quo tokkiriziganya nayo kati ojja kukyusa kigambo era kyovalaba nga naye tulina kibayita ba protestants bwe tuddayo catholicism ye yasooka nebukaala protestantism bwe yajja eringa yali eyopozinga kiri kale n'olw'ensonga eyo nze wenkugambira nti demokrasi yansobera awo mpakomezaawo ekyokubiri ng'omukulu bwakugambye nti ebyobufuzi gubanga mupiira ono ali eno n'ono ali eno
gwe kikuyisaawo ne bwe kiba kirimu okwonoona okutonotono abantu bannabyabufuzi kibagenda nakyo. Kati ebbanga lino lyonna covid baamulaba nga anyweza status quo. Gwe balina okweyambisa newakubadde alimu okwonoona okutonotono. Ekyo togenda kukijjawo. So omuntu yeyambisa covid afuna akalulu kayagala. Tubeere realistic mu ekyo twogera amazima. Muga tugenda kudda tongereze ku nsonga ezo era mbebaza okuba nti mukedde ne mutuuka wano. Kamala okwongera okutereeza eddiro lyange lino nkomawo tukyali program akalulu 2021 nze muweerezaawo Charles Seruga Matovu munakyalo Kalooli katudde. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lelo ngaluwagiddwa. Goodwill Tiles ez'omutindo ogukyasinze ate nga nnungi. Goodwill, obulungi obuli mu buli tile. Goodwill, great tile.